Abalamazi okuva mu ssaza lya Kinda, Mityana ne Mubende, ekiro kyaleero ku ssaawa nnya basimbudde ku parish ya Buloba nga bakulembeddwa mu Father w'Ekinda Robert Mutyaba ne boolekera olw'e Namugongo wakati mu kukoloba ennyimba ezitendereza omutonzi. Tukomi nga tugenda tusobola okuwummulamu katono e Busega, naye nga abantu tutambula bulungi mu kwegayirira nenga ebina biri bulungi. Bano kutuuka e Busega kibatwalidde ssaawa ssatu olw'abaana n'abakadde be batambudde nabo ababadde batambula empola. Wabula bano bafunye akaseera kazibu. Omu ku balamazi Cecilia Onyango w'emyaka 67 bw'alinnya mu kinnya n'akutuka okugulu era nga banne basose kuwummulamu ku nkulungo y'e Busega nga bwe balinda Father Kakinda Cyrus okuva e Kinda okujja mutwale mu ddwaliro. Nte kamenyese jajja. Ntonga yonna evudde ku kinnya ekiri mu kkubo, ebinnya ebiri mu kkubo, omukadde oyo mwagudde okugulule kolaki ne kufuna obuzibu. Bano babadde bakyawummuddemu ne zireeta mu buvubuka eyeefudde Omulamazi era ng'ono tebamulinze kubatwalako byabwe ne bamutwalaganya. Yoyo bampa omugogo oli waawa okola kyeno. Polisi okuva enatetengeddumirwa OC Joseph Nsabimana etuuse mu kifo kino okwogerako nabo era ne babasuubiza okubawa obukuumi. Ejja kuba ebakulembedde mu maaso ng'egenda mpola, tetwagala omuntu omu asigale mabega. Olaba ng'osigale mabega oga nti bannange temundeka. Ono asabidde Abalamazi essaala ne beeyongerayo era nga bawerekeddwa ku kabangali ya poliisi okutuuka ku nkulungo y'okaleerwe nga wano batuuseo ku ssaawa 12 ez'okumakya. Abalamazi betwogeddeko nabo bategeezezza bwe bati. Nfuna empeera mu ggulu ate n'entambula n'omubiri ne gweyagala. Katumba John omuku Abalamazi atutegeezezza nti ye guno mulundi gwa kunanga Alamaga ng'era tayinza kusubwa kubafunyeemu bingi. Naye ofuna muli okwagala oba ofuna omutima ogwagala eddiini yo, ng'okufuna guno omwoyo gw'okola n'osobola okutambula olw'ekyo ekyakolebwa abajulizi. Nomulundi gwa kuna. Tokooye. Sikoya munakamu kubanga kyendiko nkyagala. Bano batuuse mu kifo kino bazzeemu ne bawummula era nga bawayiseewo eddakiika ssatu ne baddemu okutambula olwo ne boolekera mu Namugongo. Abdul Muwonge ne Dennis Choi okusakidde guli eno ku Bukedde TV1.